Kitalo nnyo kitalo ddala. Omuwendo gw'abakyala abaaketta guweredde ddala omuwendo gw'abakyala bana. Baneeno lwaki bali mu kubeera nga betta beetuga bali mu kwesuula okuva ku bizimbe oluvannyuma lw'obutambi obw'obuseegu obuwererako ddala 3 bwe baakazuula kyokka ate nga ne bwe batannazuula buwererako ddala. Kiteeberezebwa okubeera nti ono omusajja yakakozesa abakyala abasukkira ddala mu 4 olw'obutambi 3 bwe twakalabako. Omonno abakyala be yakakozesa obutambi bunene bwe bwavuddeyo abamu ne batandika okubeera nga beetuga oluvannyuma lw'okuswala nti bano bakyala bafumbo. Abamulala ne yeesuula okuviira ddala ku kizimbe naye n'akutukirawo. Muneeno mu baaketta mwe muli ne mukyala w'ono omusajja Bawoteza ebbanga yakoze ekikolwa ekifaanaganako nga kino. Omusajja ono yani Bawoteza ebbanga ono nno musajja mukuukuutivu naddala mu gavumenti ya Equatorial Guinea ng'ono ekifo kyabaddemu kyabwa Director General wa National Finance Investigation Agency ono gye bayita ANIF okubeera nga gwe Director General wa National Financial Investigation Agency kitegeeza obeera wakati mu nsimbi zibeera zikwasaganya ono ku misango gye baakazuula gye kazza mulimu n'egy'okubulankanya sente eziwerera ddala biliyoni 1 mu miliyoni 2 1.2 biliyoni. That means sente abadde ng'azirina neranga ezo sente zakozesa okubeera nga atyemula emitima gy'abana abakyala n'okutuuka okubeera nga abakozesa. Obutambi bunene bwonna obwazuuliddwa obusinga bwa mu ofiisi ye nera kyayaka bulijjo abawaayo sente oba n'abagamba nze kanku recording naye tewaliwo kigenda fuluma ki ng'akozesa sente ne status gy'alimu nti yabadde Director General wa National Financial Investigation Agency. Awo akasente kyayaka bulijjo ke bakolako okunoonyereza n'ezo ze bafuna mu nguzi gwe tonoonyeza kino tokituukako nnyo nga sente azirina niranga zaakozesa okubeera nga awa abakyala baneeno y'ensonga lwaki yasobola okubeera nga akozesa abakyala abasukkira ddala mu 3 sofa be obutambi baakafunako naye nga kiteeberezebwa mbu abakyala bawusukkira ddala mu 4 oba mu 5 babadde yakakozesa. Muneeno mu bakyala babadde yakakozesa mulimu mukyala wa brother we oyo yamuyisaamu eggaali muno nga mulimu kazini we nga yamuyisaamu eggaali biba mu kubalabikidde mu bunene obutambi. On top of that okumanya ono omusajja tasaaga ne sister wa vice president naye nga yamuyisaamu dde eggaali. Sister wa president yamuyisaamu eggaali. So obutambi obweraliikirivu bukyaliwo nti bukyasobola bulungi nnyo okubeera nga bweyongerera ddala naye abakyala abamu abafumbo be yakozesa abapulidde nga baswadde nnyo be bamu ku bali mu kubeera nga betta olw'okuswala. Ngenda sigala nkuwa updates ku mwami ono ne story eno kubanga ekyagendera ddala maaso okubeera nga edevelopinga n'obutambi obuwerera ddala 3 bo bwafuniddwa dda ng'ali mu kubeera nga abeegadanga. Ate ng'era agisebugwawo avuddeyo okubeera nga akunaazaako ennaku gwe wenna ayita mu kusoomozebwa okw'enjawulo ng'akulombereddwa olina bizibu bya business onoonya mulimu visa relationship ebizibu byonna ebyenjawulo ajja sobola bulungi nnyo okubeera nga akulombereddwa ng'omukubirako ku namba ye ey'essimu mukwatagane.